Abannayuganda bannange abandaba balamusizza ku mukutu gwaffe guno ne mbaagaliza emirimu gye mukola, abalwadde ne mbaagaliza okusuuka, abali mu kalantiini manye embeera ya kusoomooza, naye ke tusabe Katonda embeera eno ejja kumala eggwe. Nafunye abawagizi baffe abamu nga baagala okumanya ku life yange nasomera, njagala okutwala omukisa guno okwogerako ebitonotono ku ebyo. Amannya gange nze Tamale Mirundi Joseph Junior. I think nazaalibwa 1997, sirowooza bulowooza kiri kituufu, November nga 25. Ate tufaanaganya birthday ne taata wange kuba naye bamuzaala November 25. Naye ebitunituni bye nzijukira mu buto bwange, wadde era sinnakula nnyo, natandika okusoma ndowooza baby class, nagisomera ku Pride Kindergarten. Ewali Pride Theatre awo, Pride Theatre. In fact Pride Theatre eyo gy'olaba ey'e Namirembe. Namirembe Road nkadde nnyo kubanga nze nassale yange bwe yali. Ebiseera ebyo waliwo amasomero genzijukira nga ga Shimoni, Buganda Road ekyaliwo, Bat Valley ekyaliwo, Shimoni yavaawo. Ago ge masomero agaaliwo ebiseera ebyo. So webazi mu buto bwange we twakulira ewali Namire Kobiru eri ku Namirembe Road. Awo ewali amayumba agaali abo ag'abasirikale. Kaakati eyo Kobiru weeri awo we twakulira ate awo ku Namirembe Road awo. Ne ntandika okusoma mu nassale, naye ekyasinga okwewuunyisa nti twatambuzanga bigero okugenda ku ssomero ne muto wange, ne tugenda ne nnyenda e Buganda Road. Buganda Road nayagalangayo nnyo kubanga waliyo Abayindi. Abayindi mu buto bansanyulanga nnyo. Kaakati nga Abayindi abo nzijukira sitoola emu, Omuyindi omu yali mukwano gwange, namuwa nnusu 10. Ekikumi kyagulanga paani. Kaakati Omuyindi bw'atuuka okugenda maama wo okumukima, ne ndowoozaamu olulimi lwe nnyenda okukozesa kuba maama we yali tamanyi Luzungu. Olulimi lwe nnyenda okukozesa okumusaba ekikumi kyange. So akatyabaga ge kaali k'amaanyi nnyo okumusaba ssente ezo. Nga ebigambo by'Oluzungu nali manyimu bitono. Naye nakozesa sign language ne njogera ne maama w'Omuyindi n'amanya nti Omuyindi alina nnusu zange 10 era ne bakimpa. So yeyo story gye nzijukira ku Buganda Road. Eyo nasomerayo P3. Awo ne neegatta ku Buddo Junior. Omuliro gw'e Buddo gwe nsinga okujjukira kubanga ekyasinga okwewuunyisa ku muliro ogwo, olunaku essomero we lijja nze naddayo ewaka bankima. Arsenal baali bagikubye ku Sande. Kati Arsenal we bagikuba ne ndwala, nali muwagizi wa Arsenal nnyo. Ekyampisa bubi nnyo maani y'okutukuba ne ndwala. Bwe nalwala ne nkuba essimu ewaka ne bajja ne bankima ku lunaku olwo. In fact naddayo ssaawa 12, omuliro gwakwata ssaawa 2 ez'ekiro. Naye muganda wange omuwala era ye ali traumatized, bye bimu ku byandeetera okusoma psychology. Ye n'okusoma teyasoma bulungi olw'okuba nti bwe yalaba abaana bali nga bafa kyamusigala bambi ku bwongo, n'abeera ng'afeintinga ng'azirika olwa ekintu kye yafuna ku bwongo. So bye bimu ku byandeetera n'okusoma psychology. Ne ngamba nti I wish I knew muganda wange oyo nandibadde namuyamba. Naye omuliro ogwo bwe gwakwata, bye bimu ku byenzijukira e Buddo nga nzizeeyo. Baganda bange nabalekayo baali 2. Era olunaku lwenzirayo mwana wattu baakaaba nnyo nabo tubatwale, naye tekyasoboka. Ekiro ssaawa 2 ne batugamba omuliro gukutte.
ebimu bye saagala kuddamu kujjukira mu life yange ne wembeera era nze kyannemeramu ne wembeera ewaka nga nnyenda kusula mu kisenge Denisa ndeggula olw'omuliro ogwo. Bwe nalaba abaana abo bambi engeri gye bajjamu kyali kikangabwa ky'amaanyi era tekinvanga mu mutwe. So byebimu ku byenzijukira e Buddo. Buddo lyabanga lyali ssomero ddungi. Buddo kyenzijukirayo ekirala twayinanga PM pocket money gwe baatuwanga buli lwa mukaaga. Abaasomera e Buddo babimanyi twamuyitanga PM nga bakuwa $5 naye nga $5 ebyo nzijukira byabanga by'amaanyi ng'olina okulyako kabalagala wa 10 n'olyako ekinyanda kya 10 n'oterekako 10 mu kyaki n'ofisaawo $2 naye ng'ebyo ebibiri biyinza okukumalako wiiki. So bye bimu ku byenzijukira e Buddo era kyenkulekeddeyo omuliro gw'e Buddo egwakwata yaliko inspector wa poliisi General Kale Kayihura yali agala kunkwata nzijeko ne statement nze lwaki naddayo bambuza ebibuuzo bingi naye bambi abaana abo Mukama abawummuze mirembe. Ate muzeeyi taata wange engeri gyayinti si musajja mwangu yayagala atuzeeyo e Buddo ne tuprotestinga ne tugaa daddi tetuddayo era yamala n'atukola ki n'atuzaayo. naye nebaza nnyo administration y'e Buddo essomero lyaddawo kati buli kimu kiri bulungi. Ebiseera by'amasomero gajjanga nnyo. Bwe nava e Buddo ne neegatta ku Seroma Christian High School liri mu kona eyo. Nayagalayo nnyo kubanga lyali ssomero lya ddiini nga bantu balungi naye baali balokole ate nga taata wange ayagala nnyo eddiini y'Abakatuliki Catholics. So nangamba Seroma walungi naye ogenda vaayo. Kati ebyo bitonotono byenzijukira kusoma naye nga mu kusoma kyemba nabanga nnyo nga njagala nnyo obwa prefect. Era daddi bwe yajjanga ku ssomero nze ebintu bya science ebyo byansumbuwanga nnyo nga daddi buli wajja ku ssomero ati simba nzikoze bulungi naye nga science zinsumbuwa nga naye ekyatusinga ng'okuntaasa n'ebya science ndoza byali byamulema yali tabyagala nnyo naye ebyo. Era nga yagamba basomesa nti ono omwana wange wenkakasiza ddala nti ono mutabani wange bw'aba agwa sciences kuba nange sciences sizaagala zaali naye tezimuyisa bulungi ndowooza. Kati nga lipooti yange sciences aziyuzaako n'azikasuka eri ne tusigaza arts naye kati history wakoze bulungi kati njagala osoma literature. Era nze nga mu lesoni y'okubala be nasoma nabo bakyajjukira nali saagala kubala. Waliwo omukyala bamuyitanga Kasasa yasomesanga St. Maria Great Katende gye nasomera mu senior 4 naye nga bw'atuuka ku results zange tamala emirundi ng'okubala kunsumbulira ddala nga sibyagalira ddala ebintu by'okubala. Naye mwana watu nagenda okukizuula nti abantu abali successful mu nsi tebaliwo lwa bitabo ne lwakuba okwekkiririzaamu kyekintu kyensinza okulaba mu nsi eno. Bwewekkiririzaamu noga nti ekintu kino nkisobola weekanganga n'engeri gy'onaakikolamu ofunye engeri gy'onaakikolamu. So bwe nvayo e Katende mu senior 4 ne neegatta ku Seta High main campus nerya Honorable Muyingo. In fact that was my life changing moment. Bwe natuuka e Seta ng'amateeka mangi omanyi nnene erinnya kati nga buli omu abeera anjogerako mutabani wa mirundi mutabani wa mirundi mutabani wa mirundi mutabani wa mirundi. Ekyo naturally kirina engeri gye kikwata ku bwongo. Nolowooza oli wa waggulu nolowooza oli wa kitalo nolowooza oli wa kabi. Naye Seeta eyo waliwo etikya bamuyita Kafumbe ne Madamu Kagoya be bahetikya babiri benzijukira naye mwami Kafumbe made my life change. Ntuuka njagala okwesimbawo ku bwa head prefect naye ng'essomero eryo bagamba nti abaana abatasomeddeyo tebasobola kwesimbawo ku bwa head prefect byakyuka bukyusi. Naye nga tamale ndi very lousy saali lousy naye nali muntu nga njogera nnyo nga nze ne mu kirasi nga sisirika mbeera njagala kwogera tamale yakuba bano tamale yabeera mu bano nga sikale mu by'okuzza emisango ne wemba sigiriimu bagamba mirundi olina okubanga mwoli kuba nali
nali mulalu naye ate nga kintu kye nnina daddy ye bambi yayagala obulalu bwange yali tabuyinaako buzibu kubanga nasomanga nemmanya nti nja kukola effujjo lyange naye ebyokungoba byo tebirimu kubanga we nadda ewaka embooko zijja kuba mpitirivu kati nga noonya engeri gye mbeera mu layini eyo. So to cut the whole story short, bwe ntuuka Seeta High nga nesimbawo ku bweddi prefect, abaana bonna nga bansekerera kaka Tamale ani agenda okuwa akalulu? Tamale tolina kyosobola, ogenda kuba head prefect w'enswera biki. But omuntu yali very supportive mu campaign yange yali Mr. Kafumbe, yaŋŋamba nti mirundi ebirala byonna biyinza okuba bikolera naye kyosobola osobola politics. Ekisooka oyagala nnyo okwogera mu kiraasi tosirika, Tamale oli mulalu naye akalulu kano oyinza okukawangula ate waayita mmeka akalulu saakawangula tebannange yakuwa head prefect. Kati nga staff nomwegamba nedda Tamale mulalu nnyo tetusobola kumuwa bweddi prefect, but head teacher oyo mwebaza nnyo bambi yaliwo nambeererawo ne bampa obweddi prefect. Naye na performinga bulungi nnyo ku bweddi prefect era nagenda okuva e Seeta nga mu butuufu abantu bakkiriza nti wemba nina effujjo waliwo byensobola. So nenvaayo Seeta nga mbadde head prefect, ekyo kyapa exposure y'amaanyi nnyo nenzija ku university. Kati daddy ye yali ayagala nnyo nsoma amateeka, naye bwe nalabamu okusoma amateeka ag'emyaka 5 ngamba naye amateeka ng'agazaaki. In fact nemugamba daddy bakola pre-entry biki, nanga pre-entry bye biki, nja kufunira amateeka gwe genda nona batokoze pre-entry ojja kufuna amateeka, njagala obeere lawyer. Nendaba nga ali determined ku kintu ky'amateeka kino, wadde nze nali njagala nnyo psychology. Kakati nga nzikiriza nnyo nensoma amateeka gano naye nga nkyabirowoozamu okumala ku university emyaka 5 ate genda ku LDC nga ndaba bijja kunsumbuwa. Mu butuufu bwe nasangira mukwano gwange neŋŋamba Tamale nze nsoma psychology, nsoma bwongo biki ate ne muganda nga omukoso yali agisomye. Nenga psychology, kusoma bwongo, kusoma mbeera z'abantu, nenga mu Uganda muno kiki ekibula mu Uganda? Nagenda okitegeera nga psychology oba osomye psychology first of all obeera unique kuba course eri Makerere wokka si buli omuntu agikola. Ekyokubiri osobola okuyamba abantu bangi nnyo kuba mu Uganda abantu abasinga balalu naye tebakimanyi, bambala amasuuti bambala amakooti naye nga balalu. So we najja ekirowoozo ekyo ekyokusoma psychology ne mwagala nnyo, ate nentuuka ku university nenfuuka deputy speaker wa UIDP nenyingira DP yampa exposure, nendaba politics nga watambula, nendaba politics kwa politics wa university teyawukana nnyo na wa Uganda. Naye okuyingira DP nayo lwali lutalo kuba tatange yaliwo NRM kale nga abasinga balowooza ndi mbega nzize baketta. So bwe nayingira DP katata Honorable Kyagulanyi yali atandise ekisinde kya people power. Naye bwe natunuulira neŋŋamba nti omuntu yekka mu Uganda asobola okuliberating eggwanga lino, nagenda otunuulira entale ezaali mu Democratic Party ezaali mu DP nga mu butuufu baali tebasobola kununula Uganda. Neŋŋamba nti nkoze ntya, DP tesobola kununula Uganda. Honorable Kyagulanyi ebiseera ebyo namuwulirangako ennyo emboozi nnyingi, buli omu ng'ayogera bibye, tasobola, tajja kuyitamu ekyaddondo biki. Wabula kalulu k'ekyaddondo nasiba ssente ne daddy nemugamba daddy yagenda nayo okampeyiningiro nowe NRM bawangule Honorable Kyagulanyi, namugamba daddy temugenda kukuba Bobi Wine kalulu. Abe NRM bonna ne bagenda era bwe kyali kubanga abavubuka bonna bali ku Bobi Wine, oba baali be NRM oba baali ba DP oba buli omu yamu campaigning kubanga yali muvubuka, kubanga yajja neno mentality nti abavubuka bazze tujja mu buwambe. Kintu ekyo nenkyagala nnyo. We nalaba interviews ezasooka nendaba nti ayina ekintu Uganda kye yali enoonya.
okwali okununula Uganda bwentyo we natandikira okwagala people power okwagala Honorable Bobi Wine yaliko ku muntu w'abantu ku Bukedde TV nayogera ku life ye. I really fell in love with his life because yali inspiration y'amaanyi nnyo gyendi. Ninga nti omuntu asobola okuva mu ghetto n'abeera kyali kati ng'ensi eyogera ku ye. Ningamba ono omusajja nina okumusemberera ennyo nyumyeko naye ebintu bye nali njagala mu nsi eno kunyumyako naye. Mubuuze ku bibuuzo omusajja Katonda nanyamba bwe nava ku university ne graduatinga nefuna opportunity abantu abangi gye batayina ne tunyumya yankyazaako makage ne tunyumya. I really, to be honest, Bobi Wine abantu tebamumanyi, just bamuwulira buwulizi, but he's a very good and intelligent guy. Yambulira ku life ye nangamba ne enyumba gyayina eyo gye balaba yagitandika muvubuka mutonga tayina na kyayina. So nti Bobi Wine wa politics woba tomwagala kati funa Bobi Wine gwe ng'omuvubuka ali eyo funa Bobi Wine atuuse ku ntikko kati nawe osobola okuba nga Bobi Wine oyo atuuse ku ntikko eyatandika ng'ali mu ghetto. Olwaleero twogera ku baana baba president baamini baafuga tutokero lutwa naye abaana baabwe toyina naawe obalaba. This is a guy tata we tabeeranga kona mu parliament. This is a guy nga family ye teringanga basudiru, but he has made it in life. So I really wanted to know much about him. Katonda nanyamba nimulaba ne tunyumya. It was a life-changing moment for me actually. I started seeing Bobi Wine from politics to a person who has inspired the youth in this country. So byabye bitonotono ku bulamu bwange bwe namala okusoma nenfuna omulimu nenegatta ku nkyukakyuka. Ng'okyali ku seeta waliwo akavuvuŋŋano konna akaaliwo kuba tuwulira Daddy agamba yajjako lumu n'ennyondo mu mmotoka biki bakubye omwana we. Byali bintu bitono naye ono muganda wange omuwala bamukuba. I think obuzibu bwava ndooza ku blankets oba alina blankets bbiri because I was an HP and I was in administration, but I failed really to know what the cause of the problem was. Omanyi Daddy engeri ffe munange gye tuli nti tuyise mu bintu bingi. Muganda wange bamuwambako ku kyaki ne bamusibira mu container okumala wiiki bbiri. Twali tusaba omukyala najja n'amugamba muwala ofunye ku mukisa n'abula. Jjajja wange baali baagala kumwokya mu kwekalakasa kwa Kabaka era president yamutaasa n'amugjayo nga abaganda baagala kumwokya. Kyova olaba nze nina bias y'amaanyi nnyo eri President Museveni. Atwambuza lwaki president omwagala. My father dedicated all his life to serving the president. Yakolera Museveni. Ffe nga kusomero batukuba emiggo batugamba kitammwe yalemezaako Museveni. Nze nga kusomero baba kuba abaana embooko 7 nze bajja kunkuba 10 kubanga bagamba taata we yalemezaako Museveni. Ate jjukira so buli omuntu aba awagira gavumenti. So ffe twabonaabona nnyo really naye nga tubonaabonera president. Nindowooza nti President Museveni singa yali asasula abamukolera singa famire yaffe ate ajagalana nnyo kubanga bingi nnyo bye twayitamu. Naye bwe nalaba enfuga ya President Museveni n'enkola ye y'emirimu saamukyawa nti simwagala, but opinions ze na ideology ze bwe nakoma zigoberera. Ningamba nti kakati leader w'abafuze emyaka 35 ng'ensi efaanana bw'eti nga Kenyatta yafuze 10 azimbye standard gauge railway. President yagigula nawo babe bagimutuzaamu ye agenda alowooza ki. Kenya developinze at a faster stage. Pipeline amawanga gazizimbye yaffe ne kwota tennatandika. Compensations ziri mu ministry ya land ziba compensating abantu. So ebintu nagenda bitunulamu n'engano. President Museveni alaika yava ku kitabo kye The Mustard Seed kati n'awandiika nadda ku kirala. So
akavuvuŋŋana akaaliwo omuganda wange bamukuba dadi najja nakola akavuyo kamaanyi nnyo ku ssomero manyi si mwangu era bansanga mu dining ne baŋŋa HP your fathers come ne mmanya nti muzeeyi ne mugaa dadi olunaku olwo lwali lunaku lubi nnyo naye bambi abaana bamwagala ku kye yali akoze kubanga omukyalo yali tatuyisa bulungi so bye byaliwo ebitonotono byebyo. Mami ye talina lutalo yali alwanye. Mami ye muntu mulamu nnyo. In fact daddy we yali ajja mu kkubo mami ye yasooka kusomera alabula abasomesa tibannange omusajja mulesajja naye kakwatirawo omuntu n'omuwano so mami ye bambi ye tabyagala ebyo bino biki ebyo by'ennyondo simanya kutambula n'asidi kuba bamafiya si muntu abyagala. Twawulyako yagenda okusomera ebimu nasanga abaana tebannaba kulya. Mpozi ebuddo yatusanga mpozi tetunaba kulya mmere naye ye by the way ebintu byabikwata mpola zezo story mpozi yatusanga nga tetunaba kulya naye yo olutalo lwatu terwenkana ku lwa muzeeyi kwaye muzeeyi waabajja mu lutalo apakira gino emisumaali ginki 8 lumu twali tugenda naye Masaka nga benza agitaddemu buli kisu kyonna owa traffic n'amuyimiriza yali tamulabye namugaa mwami rundi bino byonna ebisuula gawana byo namugaa genda obuuze nnyoko lwaki America ena nnyokiriya so ye ku ssomero era ffe twabeerangawo nga tebatukuba nga bagaa abaana b'omulalu be bali mubaleke so byebyo tewali nnyo birala naye nga maama ye si muntu wa bintu byafujja ebyo. Muzeeyi yatugamba mu baana be yatugamba efamire yawe bavumi jjajjawe yavuma n'azimba ennyumba mu kuvuma n'agamba ye muvumi alinayo n'omuvumi omuwala oyo yaani omuvumi omuwala n'abavumi ndoza ye yajja mubabuulira kubanga famire webanga yabavumi ndoza ye yakyatukwatidde ebendera so ekyokuvuma kituufu kyayogera jjajjaffe yali muntu si mwangu naye nga famire yaffe ng'oggyeko kale era ekyokuvuma n'abagezi obugezi nabo tuli bagezi tituli nnyo bantu kuddawo ga nti famire yabadduwaafu so famire nayo yabagezi ndoza ekyokuvuma n'ekyobugezi ekyo kyo kituufu naye nga n'abavumi ye oba nawe omutidde ye yajja mubabuulira n'abavumi ate interview z'oyo omuka abazze okuwasa ewaka mpoziko kale bino ebya shiba ebyokuwasa ebyo nabyo byamutabula nnyo omuka abazze okuwasa ewaka asuka kujjuza bigezo naye era oba akoma mu pittu era bakusetingira bya pittu kale oba amala bya university era bakusetingira bya university kubanga ffe waffe muzeeyi alina akajjika abasiru kasita alaba omukongo oli awo byogera tebitegerekeka okuyisa buyisa mu kajjika abasiru kale si kyangu nnyo